mwabale kwe kuumira kumukuto gwa Uganda lifestyle amanyanze asega amurishije yona jam sinzi okuberanga mugoberera amukola chamanyi nyo anyine dala ayita kunambe zili wansi kujanja bibabradde ba ulcers pressure sukari amanyo agali bebuka na basajja nkusadde singite bitambula bulungi oyagala kusala mugejjo alubuto oba mikono jokka eddagala lino lya abo anomabwere gwanga lijja kuberanga likutuukako. Ebyo mubaka wakawempe North Muhammad Ssegirinya munnange asibirungi naye ekyamawulire amalungi genkuletedde akwe kuba nti maama we Justin Nakajumba akkirizza bamutwale mu ggwanga e Netherlands. Emabega kaawo maama yavaayo n'agamba omwana we teyandiyagadde agende mu kiseera kineeno mu ggwanga e Netherlands olw'ensonga nti obunyogovu n'omuzira byali gye biri bingi mu kiseera kino naye olw'embeera mutabani we gye yagendeddemu mu ddwaliro ensambya gyadiziddwa ng'ennaku z'omwezi 29 olunaku lwabadde lwakusatu tiyabadde ennungi kwe kupondoka n'agamba wayi anzikkirizza we kuba kuddayo addeyo asobole okuba nga afuna obujjanjabi obusinga kubanga waneno mu ggwanga erya Uganda ekyamazima bagezezzaako naye yagamba nti bwe yali eri yali ali yadde yaddeko. Ebisumbuwa Honorable Muhammad Ssegirinya newankubadde nti yavaayo n'agamba nti abasawo bamusangamu obutwa kuliko okutawaanyizibwa mu kusa atera okuziyira ayina amabwa ku kibumba ate era ayina ne kansa owoolususu. So ekintu ekirimu kansa ekintu ekirimu ekibumba munnange ezo endwadde z'amaanyi olaba ofuna just bulwadde bumuku obwo obwenkomenyedde n'obeera ng'osattira ekiro n'emisana kati saasiro nayina kansa w'olususu ayina obuzibu ku kibumba kosa n'okuba nti agamba baamuwa obutwa. So mu mbeera bw'etyo maama yapondoose kale katusabe ensonga zo Muhammad Ssegirinya munnange Katonda akusaasire ate era akuteremu obwangu osobole okubeera nga buli kimu okitambuza osobole okubeera obulungi osooka oweereze abantu ba constituency yo. Zuwena Kirema ononono nga ye mukazi wa Big Size Abebe Cool yavuddeyo da postinga n'agamba nti omuze ogw'okuyira abantu amazimbu mu baba surprise birthday gwa butumbaavu teguliyo. Ono agamba nti ebintu ebyo munnange mu mwezi obbanga mubikola nga mulaba munyumirwa naye kiragira ddala obuto ebintu ebisaanira ddala okukola abantu abali mu primary abali mu secondary abakyasoma naye omuntu omukulu okujja ne bakuyira amazimbu birthday yo ekyamazima tekiriyo. Akakodyo kanene ak'okuyira abantu amazzi munnange omuntu akakola nga teweeteeseteese oba oyina simu mu nsawo oba oyina empapula z'okukulidde ez'omuwendo oba oyina waleti ng'erimu ebiwandiiko byo yo tomunyumiza waakusangira waakuyirira amazzi. So abantu abamu kati ennaku zino eno ne ku birthday zaabwe beekwekera ddala olw'ensonga nti babeera battira ddala amazzi aganyogo. Kati RIP avuddeyo ono n'amuwagira n'agamba ekyamazima nange nkikkiririzaamu era sikkiriziganya nakyakuyira muntu mazzi bwemumukuliza mazaalibwa. So y'omu ku bamuwagidde mu nsonga eyo n'abalala bali mu comment section abagamba nti kituufu maama ky'oyogedde kyekyo balekerawo tuyira amazimbu batukiriza amazaalibwa agaffe. Mu mbeera bw'etyo ey'amazaalibwa Dax Vibes olunaku olwaleero era naye asobodde okubeera nga akuza amazaalibwa ge myaka gyawezeze tetunaba kubeera nga tugitegeera naye banyinyo bavuddeyo ne bamuyozaayoza era nga kubamuyozaayozezza kwe kuli ne mukulu we Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine. Ono agambye nti nno mpulidde essanyu okubeera nti wali mwana muto ate gwe mugalanda naye mu kiseera kino eno gw'omu ku bayimbi ab'amaanyi era wasobola n'okuyimba akayimba akamaanyi nga olaba ako ke yakuba ne vinka manyikiddwa nga Believe. Kale amwagaliza amazaalibwa ge era n'agenda maaso n'okubeera nga muwanika ako mukutu gwa Facebook n'amugamba nti yoga. Jose Chameleone asizza Fresh Kid essanyu
Eresanyu libuganya Fresh Kid oluvannyuma lwa Kamidi no mugamba nti kwasaganya n'aba management yo tugenda kubeera nga tukola remix y'oluyimba olwa Kipepeo. Kipepeo nonno aluno oluyimba zezimu kuzafula Kamiliyoni omuyimbi w'amaanyi wano mu Uganda ne mu East Africa okutwaliza wa mukati baneno abawadde omukisa. Mumanye bya Kamiliyoni byakwechangacha kati waberanga kuwadde kitegeezo oba muyina sendo bate muyina mwamuyina okukkiriziganya nayo genda mu studio y'amaanyi ate osanga akakayimba emu n'akaddamu kajjabbeerera ddala k'amaanyi. Kamiliyoni ennyimba zazaddamu munnange era zikolera ddala era ne zivukira ddala nnungi kati nga olabaako akuuma obwesigwa yakaddamu neera akaddamu munnange ne katinka kati Fresh Kid wabafunye omukisanga guneeno okuddamu remix y'oluyimba olwafuukira ddala anthem wano mu ggwanga lya Uganda kitegeeza ebeera milestone y'amaanyi nnyo. So mwanguiremu 14K Bongo gwe writer wa Fresh Kid kyemmanyi kati awatandise dda okwasaganya ensonga eno mu bulungi nnyo nnyini ddala. Kale byebyo nze Ssegirinya.